Boba na kibiina kya Forum for Democratic Change FDC mu bufunze 12 abataataganya olukiiko lw'abakulembeze b'ekibiina kino enajja nankumbi wiiki ewedde basimbiddwa mu kkooti y'e Makindye mu maaso g'omulamuzi Iga Adiru n'abasomera emisango ebiri okuli ogw'okweyisanga ekitagasa n'okukuma omuliro mu bantu n'ekigendererwa eky'okutaataganya tabamiruka w'ekibiina kino kyokka oluvannyuma bakkiriziddwa okuyimbulwa ku kakalu ka kkooti. Kukutanula wiki wede wali wensage kuchibina cha FDC wali wanjula reporter kufisawu ya senti wali balumiriza president wa FDC engineer Patrick Oboya Mriyat nesaba wa NDC unatha ni nandarama Fabio kubifuna reporter yabejelezi la polisi ya kwata abo edako ni bayingizibwa umoto kabuli wendi nkusiba katolvanyi mara wiki bano basimiddwa mu kkooti kubadde ku wanyala Simon ne banne 11 era basimiddwa mu kkooti y'e Makindye mu maaso g'omulamuzi Iga Adiru misango ebiri okuli okweyisanga ekitagasa n'okukuma omuliro mu bantu okulemesa olukiiko n'ettamiruka w'ekibiina kya FDC enajja nankumbi bano bonna 12 mu kkooti babadde bayambibwako bannamateeka babadde bakulembeddwamu Lawrence Kabuye abasabidde okweyimirirwa oluvannyuma lw'okwegaana emisango egibasomeddwa. Bano buli omu aleese abayima babiri okumweyimirira omulamuzi bakkiriza era n'akkiriza okusaba kwabwe nga buli omu amuyimbulidde ku 2 ez'obuliwo ate abeeyimiridde buli omu obukadde 5 esaiza buliwo era n'abalagira okudda mu kkooti nga 5/9 omwaka guno. Ate ye omulamuzi wa kkooti y'e Makindye Estadi Kenny agubye omusango gw'ebyokulonda munnakibiina kya NRM Ssentebero Ssekubiri Owemuyenga Yasini Omaru gwe yawaabira munnakibiina kya NUP Ivan Wafula nga mulanga okubba akalulu k'obwa kansala wa Makindye East 2 mu kulonda kwa 2021. Omulamuzi mu kugoba omusango n'ategeeza nga Yasini Omaru bw'ataaleeta bujulizi bumala kulumika Wafula era n'alangirira Wafula nga we yalondebwa mu butuufu bw'ati n'alagira Omaru okumuliirira ensimbi zasaasaanyiriza mu kkooti. So in any results, court finds that the petition has failed. The same is hereby dismissed with costs to the respondents. The second respondent is maintains his seat as a duly elected councillor for Makindye East constituency, Kampala. Wafula ne munnamateeka we Samson Mushipe baliko bannyonnyodde. Era njagala otwala okwebaza abalonzi abannonda. Njagala okubeebaza okuvaayo nga mwajja ne mujja ne muwa obujulizi nti mwasituka ne mujja ne mulonda. Tuwebaliza ddala era mbasuubiza nti ng'omusango gwa kkooti bwe guwedde ndi kujja kubeera ku ground nga mbakolera tube nga tutwala ekitundu kyaffe mu maaso. Ndi basanyufu nnyo eby'ensusso plant kkooti kituufu erabye nga enooza yako yaffe yalimu ensa era n'esobola okugoba omusango guno. Oliko Aban ne Bukedde TV 1 mawulire ga Bukedde kanywe mukulendo lwa mazzi nkomewo nate n'ekitundu ekyokubiri tovaawo. Bwe tukomawo mu ga Bukedde. Ensi 5 y'abakirimaanyi Ukraine esindise emizinga n'obwato okutomera emmeri za Russia.